Mulinyirya Patrick n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu amiina omukama mulungi obudde bwonna nsemberaze ewaawo twebaza katonda atukuumye mu lunaku luno olwaleero olw'essande nga tukyali balamu nkuyege ekikyatukubira enduulu mwana wattu ekitiibwa n'ettendo tukiddize mukama waffe Yesu Kristu omwana wa katonda omulamu bakristu baganda bange abaana ba katonda abalungi mbanirizaako program yaffe Good Samaritan Peoples of God mukama waffe Yesu Kristu wayogerako gye tuli mu ngeri ey'enjawulo bannange mukulikeeyo mu ekereziya mukulikeeyo mu masinzizo omukama mulungi obudde bwonna nsemberaze weewaawo omukama mulungi abaana ba katonda abalungi mukama ayagala kwogerako gye tuli akawungeezi ak'olwaleero ku ssaawa zino essatu ez'ekawungeezi ku programu yaffe Good Samaritan Peoples of God. Ekigambo kya Katonda kivudde mu Yeremiya omutwe ogusooka olunyiriri olw'okuna okutuuka ku lw'okutaano. Kigambibwa ekiti. Ekigambo ky'Omukama kyajja gye ndi nga kigamba nti nali sinnakukola mu lubuto lwa nnyoko nga nkumanyi wali tonnaba na kuzaalibwa n'enkutukuza n'enkulonda obeere mulanzi era eri amawanga ekyo ky'ekigambo ky'Omukama Katonda yeebale bakristu baganda bange abaana ba katonda nga tumaze okuwulira ekigambo kya katonda ng'omukama ayogerako gye tuli mu ngeri ey'enjawulo ng'agamba Yeremiya nti nali sinnakutonda na mu lubuto lwa nnyoko nga nkumanyi amina abooluganda nga nkola ki nga nkumanyi wali tonnazaalibwa n'enkutukuza ebigambo ebyo bakristu baganda bange bikulu nnyo eri obulamu bwaffe obw'omwoyo n'omubiri n'ensangi zino ensi gye gyetambula ng'eddukira ku sipiidi abaana ba Katonda Omukama atumanyi gwe wenna gwe yatonda mu kifaananyi kye w'obukkiriza nti yakutonda mu kifaananyi kye Omukama akumanyi amanyi amajjako amanyi ebiroobyo amanyi n'amagendago we twebuulira ku Yeremiya ne twefumiitiriza ne tugenda ebuziba butuufu tusaanye okwagala Omukama tusaanye okugulumiza ekitiibwa kya Katonda agambye nti n'enkulonda obeere mulanzi eri amawanga amiina bakristu baganda bange Omukama ng'atutonze ng'atusindika ku nsi buli omu yamusindika ne mission ey'okukola amiina abooluganda bangi be yasindika okubuulira amawulire agasanyusa aga Mukama waffe Yesu Kristu okulangirira ekigambo kya Katonda eri abamawanga okubuulira enjiri ey'obulokozi eri abaana ba Katonda amiina na bwe kityo Kristu atuyita nze naawe olunaku olwaleero okumugoberera n'okulangirira amawulire agasanyusa eri amawanga gonna buli kiisi yabatizibwa yafuuka mutume yafuuka mulanzi kubanga yafuuka mwana wa Katonda na w'ekereziya amina abooluganda ebigambo bino Yeremiya we yabiwulira
n'agamba omukama nti mu Yeremiya omutwe ogusooka olunyiriri omukaaga n'agamba nti n'engamba nti ayi mukama Katonda nga simanyi kwogera nkyali mwana bwana. Olw'omusanvu mukama n'amugamba nti leka kugamba nti ndi mwana bwana kubanga buli bantu gye nnaakutuma ojja kugendayo na byonna bye nnaakulagira ojja kubyogera. Amina abooluganda. Omukama emirundi mingi atuyita nze naawe nga watuyita olwaleero akawungeezi ak'olwaleero ng'atugamba nabalonda dda nga temunnazaalibwa na kuzaalibwa temunnajja na mu mbuto z'abannyammwe mubeere balanzi mubeere batume mubeere baseserodooti mubeere bakabona mubeere basomesa mubeere basista mubeere ba brother. Amina abooluganda. Naye ne twekwasa ebintu bingi oboolyawo nga Yeremiya we yagamba nti nze nkyali muto nkyali mwana bwana. Amina abooluganda. Omukama ng'akulonze nga yakulonze ayina obusobozi obukuwanirira obukusitula okukufuula ekyo kyayagala obe. Halleluya. Ategedde kubira Kristo engali z'amaanyi. Amina. Abaana bangi obayita n'obagamba Kristo akuyita. Olina kugamba bannayinze n'asobola okubuulira enjiri nze eddoboozi lyange nga liri wansi nze sibisobola nyimirira ntya mu bantu. Omukama atugambye olwaleero mu lunyiriri olw'omusanvu nti yonna gye nnaakutuma ojja kugendayo ojja kwogera nabo. Amina. Katonda ng'ali wamu naawe mpaawo kikulema. Kino kituyigiriza ki era kitujjukiza nyaffe biikira Maaliya w'osoma Luka omutwe ogusooka olunyiriri lwa 37:38 malayika w'omukama n'amugamba nti buli kimu kiyinzika eri Katonda. Nyaffe biikira Maaliya addamu n'ebigambo eby'obuwembefu n'agamba nti nzuuno omuzaana w'omukama kinkolebwe nga bw'okoze eki bw'ogambye. Njagala nnyo vaasi eno eya maama Maaliya ng'ayogera ng'awulidde ekigambo kya Katonda nga kizze gy'ali. The way how he perceive and respond to God was totally smart. We should also be smart when we are responding God because Katonda akira buli kimu kyonna teri kisobola kumulema. Malayika watugambye nti everything is impossible to God. Era ddamu n'atugamba mu Yeremiya 32:27 n'agamba nti nze Mukama Katonda w'ebiramu byonna waliwo ekintu n'ekimu ekinema. Ansiigamba nedda teri kimulema. Katonda waakuyita jangu nga bw'oli ye ajja kukulokola. Bangi tubayite ntubagamba Kristo akuyita obere abeere omulokozi w'obulamu bwo. Olina kugamba nti nga nkyanyumirwa ogenda mu disco, nga nkyanyumirwa ekimansulo, nga nkyanyumirwa obwenzi, nga nkyanyumirwa obubbi, nga nkyayagala okufera ng'olaba akyayagala ebibala eby'omubiri. Pawulo byatugamba mu Bagalatiya 5:19 ng'akyayagala ebibala eby'omubiri nga bikyamusika amasannyalaze gakyamusika amalanga gakyali mangi. Yerabidde Pawulo kyatugamba mu Bakolosi nti muwoomerwe eby'eggulu okusinga eby'ensi. Amina abooluganda. Omukama atuyita nze naawe olwaleero tulemenga okwekwasa titukyali bato. Nze gino emyaka gibuulira enjiri, enjiri ebuulirwa bantu 5, 6. Nze nkyali teenager, nze nkyali mwana muto nedda. Omukama Katonda waba akuyise, aba akuyise. Ogenda okujja ku nsi kuno nga buli kimu
akimanyi ky'ogenda okukola n'ekyogenda okuyitamu n'owa ogenda okukiwangula, oyo gwe tuyita sovereign God. Gamba aleluya, amiina. Omukama yayongera n'agamba Yeremiya omutwe ogusooka olunyo lw'omunana amugamba nti, tobatya kubanga ndi naawe. Wulira, tobatya kubanga ndi naawe okutuusa Omukama yagamba. Omukama atugumya leero mwenna abaagala okubuulira enjiri, okulangira amawulire agasanyusa aga Mukama waffe Yesu Kristo. Agamba abantu, tobatya kubanga ndi wamu naawe. Mujjukire ng'asindika ba Peetero ogenda okubuulira enjiri ng'abagezesa. Yabagamba temugenda na kintu kyonna wadde omuggo, wabula mugende mubuulire enjiri mu linnya lyange, ndi wamu nammwe. Omukama bulijjo w'atutuma abeera wamu naffe kubanga ye mwesigwa. Tobaamu kutya nti bano basirikale, bano bajeno, bano bakabaka, nedda kubanga atutumye eri amawanga gonna. Good Samaritan people, we shouldn't fear each and everybody. Bw'otyo w'amagye yeetaaga Kristu, pulezidenti bw'otya yeetaaga Kristu, kabaka bw'otya yeetaaga Kristu. Bino byansi agenda kubireka, naye eriyo obulamu obutaggwaawo obw'Omukama bwe yateekerateekera ffe. Amiina. Yeremiya omutwe ogusooka olunyo lw'omwenda. Awo Omukama n'agolola omukono gwe n'akwata ku kamwa kange. Omukama n'agamba nti, kati nkutadde ebigambo byange mu kamwa ko. Amina abooluganda, Katonda ng'akuyise akuwa n'ebigambo eby'okwogera. Yakwata kamwa ka Eriya, kamwa ka Yeremiya n'amugamba, kati nkutadde ebigambo byange mu kamwa ko. Haleluya, ategedde kubira Kristo engalo ez'amaanyi gwa kitegedde. Mukama waffe Yesu Kristo olwaleera tuteeka ebigambo bye mu kamwa ke, tusobole okubeera abatume, tusobole okubeera abalanzi, tusobole okubeera abaseserodooti eri abamawanga gonna, eri ensi zonna, nga tulangira ekigambo kya Katonda without fear. Amina. Mujjukire we yayita Matayo Mukama waffe Yesu Kristo, Luka omutwe ogw'omwenda olunyi lw'omwenda okutuuka ku lw'13. Yamugamba ng'atudde we basolooleza omusolo n'amugamba nti, Matayo ngoberera. Matayo teyakiwa ndowooza yakubiri ngaffe abakristu ab'omulembe guno. Yasituka busitusi n'aleka omutitimbe gw'ensimbi, n'aleka ebitiibwa, n'aleka obugagga, n'agoberera Kristu kubanga eky'obugagga eky'omuwendo kyali kiyimiridde mu maaso ge nga kimugamba ngoberera. Haleluya! Anybody say haleluya? Oyo akitegedde. Amina. Eky'omugagga eky'obugagga ekisinga eby'obugagga byonna mu nsi muno ye Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. Matayo we yakimanya ng'awulidde eddoboozi, yasituka busitusi byonna n'abireka eby'ensi n'agoberera Kristo. Olwaleero tukyayogera ku Matayo. Olwaleero yamukozesa eby'amaanyi. Katonda atugambye ajja kutuwa ekigambo kye, ajja tukwata bukwasi ku mimwa, atuyise ekigambo kye tusobole okulangira amawulire agasanyusa. Mujjukire Ezekyeri naye yayogera ekintu kyekimu n'agamba, Hi God, I'm a stammerer, I cannot talk to the people. God said, open your mouth and I touch on your lips. Open your lips, the Lord touch on. Katonda n'amukwatako, Ezekyeri n'asumulukuka. Nabwe kiti abaana ba Katonda, nsaba Omukama Katonda mwe mwenna abali shayi abatya Katonda okubuulira ekigambo kye olunaku olwaleero, agamba open your lips I touch on it. Abakwateko, abaliisa ekigambo kye, musobole okusumulukuka, musobole okulangirira amawulire agasanyusa. Ekyawandiikibwa kino nkyagala nnyo kubanga Omukama kye nayimiriramu ne mugamba, Kitange, kwata ku kamwa kange,
ondise ekigambo kyo nsobole okulangira amawulire agasanyusa eri abaana bakatonda eri ensi eno. Halleluya. Nawe olwaleero nkusaba obeere mutuma obeere mulanzi, leka omukama Katonda akwate ku kamwako osobole okumanya ekigambo kye n'okukitegeera, akuzibula amaaso ag'omwoyo n'omubiri. Wanaakujjuza n'ekigambo kye kigenda kubeera kyakabi, kigenda kubeera massive. In Jesus name you say amen. Halleluya, halleluya. Abaana ba Katonda, nabwe kiti abaana ba Katonda, omukama waaba akuyise, leka kukiwa ndowooza yakubiri. Tukope nnyaffe biikira Maria teyakiwa ndowooza yakubiri, tukope Matayo teyakiwa ndowooza yakubiri. Yasituka busitusi n'akola ki? N'atambula. Teyadda mu kino nti ate ndi muto nti ate ndi ki? Mu maaso ga Katonda. We tuba tulabika mu maaso g'abantu nga tuli bampi, mu maaso ga Katonda tuli bawanvu. Tutya saizi gy'oliko nti nze ndi Sarah Shoti? No, the Lord in front of God, you are taller than those one who say that they are tall. Osinga bali abeeyita abawanvu. Amina. Omukama ayongera okugamba Yeremiya, Yeremiya omutwe ogusooka nnyo 18 agamba nti laba, laba olwaleero nkutadde ku mawanga ne ku bwakabaka, osimbule, oyabye, ozikirize, osuule, osuule eri, ozimbe, osimbe. Amina. Omukama watulonda okubuulira enjiri, atuwa amaanyi agasiba, agasumulula, agasimbuliza ebiteega, emizimu, amasitaani okulinnya ku njaba ez'obusagwa, kubanga tuba banjawulo eri abantu bensi. Halleluya. Atuwa amaanyi agasimba ekigambo kye mu bantu be n'okukirangirira, basobole okubanga bakula nakyo, kikule mu bo, babale ebibala ebya mwoyo mutuukirivu, ebyo omukama byayagala. Gamba aleluya. Ategedde kikubira engalo ez'amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Kansuubira abaana ba Katonda, mwenna abanaawulira ekigambo kino, mugenda kuvaamu infiyalensi eyo omulabe sitaani gy'abateekamu, nti nze nga nkyali mwana wa buwala, nkyalina figa yange, nkyabakuba, nkyakankanya akabina kange, nkyalina entumbwe, nze ndi muvubuka na six pack. How can I preach the gospel of my Lord Jesus Christ? No, don't be shy. Enjiri tekwasa nsonyi. Omukama olwaleero kyatugamba, nga kitugamba Paulo, kitugamba Mulumani ekisooka olunyiriri, eh? Romani ekisooka olunyiriri 16, ti amawulire amalungi tegankwasa ki ensonyi. Today I want you to declare that you can preach the gospel of our Lord Jesus Christ. Tusobola okubuulira enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo. Once God chose you, once God anoint you, once just God appoint you, you can do everything. Amina. Oyo Katonda tugamba mu First Corinthians omutwe ogusooka olunyiriri 17, nti atusitula ffe balabanga abasirusiru, abayabayaba, abatalina maanyi, abowansi eri mu ghetto yuti, abakulira mu mazzi, atusitula n'atusukkulumya, abadde beeyita baprofesa, abadde beeyita abalamuzi, abadde beeyita abamanyi, abadde beeyita ab'ebitiibwa, ne tubeera nga tusukkuluma ku bo, n'alyoka agulumuza ekitiibwa kye eri abantu bonna, nga teri agamba nti ono yaakira. Amiina. Kyemuva mulaba olwaleero tukyasobola okwebuulira ku njiri nga bamatayo bwe baagiwandiika, basolooza b'omusolo nga ba Petero abaali abavubi, omukama yabasukkulumya eri abaali beeyita ab'amaanyi, abagezigezi, bafilosofas ab'amaanyi. Olwaleero bano bakyaliwo, bakyayogerwako, bakyalangirwa, kubanga basikira eky'omuwendo nga ky'ekigambo kya Katonda, ne kibakulamu omulimu, ne kibafuula ab'enjawulo mu bulamu buno obw'ensi. Kkiriza Mukama waffe Yesu Kristo olunaku olwaleero abeere omulokozi w'obulamu obwo, akuwe bulandi empya. Abadde omuvubi akufuule omuvubi w'abantu, abadde omubazi akufuule
omubuulizi w'amawulire agasanyusa nakwekitya abaana ba Katonda mbaagaliza sande nungi n'ekiro ekirungi sigadde nze musomesa looja nga bulijjo okuva mu Jesus our Savior. Always and always, don't forget that great things than when God mixes with man. Mwebale kwagala kigambo kya Katonda buli naku kyetuba kyeyalingira okuva ku Mande paka ku Mande. Nemwekubira ne ku peji yaffe ya TikTok, Jesus our Savior Platform TV, kwetubagabanyiza ekigambo kya Katonda okuva ku makya n'olweggulo. Amina. Omukama abeere nammwe. Ekisa kya Katonda n'okwagala kwayi Katonda kibeere wamu nammwe. Nyaffe Bikira Maria abawambaatire mu kiwemba kye, kubanga tuli baana baani bannyaffe Bikira Maria, era atulungamyenga nga atusabira eri Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu, ebikutte n'ebisibye bisobole okuta. In the mighty name of Jesus, you say amen. In the name of the Father, the Son, and Holy Spirit, always be with us. Amen.